Ngoli warande simu waya fude na kawasaba kabanane fude na uyo rakukozeji uwe dewo nimana amasiba kujigani ngawe ninga wezi dekati abantu bagasinza uno mfumaka ahuya ulinga ali busy kufaka wani kabaiba wewe usamu bajana zo nafu wakati kabati pa basi wingira asaza sabi sekoi kwa uli kusaza osereza bana twekulete bakatonda beba netwe tulimatawali katonda mwana Choya mweka tewali kama hivi. Amina. Moyo wangu kama tupe. Moyo wangu kama tupe. Moyo wangu kama wewe kasinda yona. Watu somo zesa. Wewe ni Yesu. Wewe ni Ukama kiyingi sente moyo wako kama tujuze ayi kama tujuze mukama ne kama kuta mapya
naye omuyaga bwe gwasituka mulimu ebintu bisatu omwo bwe gwasituka awo bayibuli ekugamba nti Yesu ye muntu yali yeebase wakati mu muyaga abayinza akoze atya yeebase naye ate bano abayigiriza wamu naffe nga tutidde era nga batidde kati eryato lino likiikirira olugendo naffe abaana ba Katonda abakalokoka abalokoka edda eryato likiikirira olugendo olwo
bwetutambula naye mubireba tulabamu ebintu bibiri kusaidia Yesu nekusaidia ani y'abantu. Waliwo okutya ate waliwo okwebaka emirembe mingi. Kukyali olwaleero nga bwe bagambye nti tuli mu lyato, tulimu olugendo, twalokoka naawe abakyalokoka mu lugendo lwa Kristo nga tugenda mu ggulu. Naye bwe ntandikira no ku Yesu Kristo, emirembe tegitulaga nti Yesu yali amanyi nti kitaawe ajja kusobola. Era Yesu yali amanyi nti omuyaga gugenda kusituka, naye okwebaka kuno yategeera yali amanyi nti omuyaga guno Katonda wange agusobola. Amiina. Kati naffe bwekityo bwe tuli. Emiyaga mingi miyitirivu, esente zibuse, endwadde zisibuse, ebintu bingi nnyo, okunyigirizibwa kungi. Kyekyo emiyaga gye tutambuliramu. School fees ne zibula. Obwolusi tuba tuzifunye. Naye ne tuddayo mu masomero okukolera ripoosi. N'abaana ng'olabira ddala bakola ki? Nga waliwo ebiganye nga n'amagezi maddugavu. Naye kwegamba emiyaga mingi nnyo. Naye wano Yesu Kristo mu kwebaka atutegeeza nti tubeere n'emirembe. Amiina. Wakati mu miyaga emingi egitusomera tusigale nga tuwulire wani ku Katonda, tutine emiyaga gyakola ki? Ajja gituzzaamu. So kyekimu kye tugenda okusabira olunaku lw'olwaleero nti emiyaga nga gisibuse. Leka tubeere nga Mukama waffe Yesu Kristo. Tuyinza okungamba ye mukyala Ssennogobe yali Yesu. Tugisaba, bwe tusaba Mukama waffe awulira. Emirembe gye tukola ki? N'ekijja mu butuufu. Amiina. Kyetugenda okusabira ekyokubiri, abayigiriza bakola ki? Baatya. Bakola ki? Kati n'oyo omwoyo w'okutya tugenda kumukuba. Kubanga bwe tutamukube tugenda kuva mu lyato, tujja kuvamu abooluganda. So tulina kola ki? Omwoyo w'okutya. Kubanga emirembe bwe gibula, tewayingirawo okutya, tetuteesiga Mukama. Tumaliriza nga tugende mu kanisa nga tuzzeeyo awaka. Abalala bamaliza nga bagamba kamwenge mu masawo. Aba ne bagamba nze kaneeyiye. Omwana badde omulokole ow'obuwala n'agamba nze kanfunyeyo ki? Sugar daddy, kubanga tukirabika mukoze ki? Lwaki ng'okwesiga Katonda, okumwesiga nakubuze. Amiina. Kati njagala tusabire ebintu bino nga tuli mu lugendo, nga tuli mu lyato ne Mukama waffe Yesu Kristo. Obutaddira leka tukowole emirembe. Emiyaga weekiri waliwo nnyo olugamba nti ebibonobono by'abatuukirivu bye bingi naye n'abawanguza. Amiina. Ebyo ebigambo tuteka okuleeta emirembe ku mutima. Atugambye nti ebibonobono bwe naye ninja kubawanguza mu buli kimu. Amiina. Kaakati bano abayigiriza okutya Yesu yali abagambye nti tugenda kutuuka, naye ekigambo bakirabira. Mukiraba? Kati tuleme okwerabira ebigambo bino. So tugenda okusooka okusabira Katonda atuwa emirembe. Wakati mu miyaga gye tuyitamu, waliwo bye tusabidde, abalala balagenda bweru, abalala bintu bingi ebibakutte, naye wakati mu ekyo leka tusabire emirembe. Leka tusabire emirembe n'okukkiriza kwaffe kusituke. Amiina. Tusabire okukkiriza okwo kirabo, naye ate era naffe nga ffe kuno okukkiriza tukufuna tutya? Tukufuna mu kuwulira ekigambo kya Katonda, okusoma. Tusabe ekisa ekyokusoma Bayibuli. Kubanga mu kino ekigambo kyekireetera ffe okwongera okukkiriza Mukama waffe Yesu. So katusabire emirembe egyo. Leka tusabe Katonda atuyambe okukkiriza kwaffe kweyongereyongere n'okumwesiga. Tuleme okuva mu lyato, tutambule ne Yesu paka mu ggulu. Taata omulungi, mbadde mbasaba buli omu, kubanga buli omu amanyi embeera, amanyi emiyaga gy'ayitamu. Banange buli omu ayimuse eddoboozi lye, asabe omwoyo w'emirembe. Katonda ajja mumuwa, kubanga Bayibuli egamba Yesu Kristo Mukama waffe. He is the Prince of Peace. So musabe emirembe, tufune emirembe wakati mw'emiyaga. Mukama wange taata omulungi, taba tujja mu maaso g'Omukama nga tumaze okukitegera ku ntero olwaleero nti tuli mu lyato, tuli mu lugendo naawe Yesu Kristo okututuusa mu ggulu Mukama. Naye kabaka w'abakabaka taata, emiyaga mingi Mukama, emiyaga mingi taata, endwadde Mukama wange taata, okubulwa bwekuli Mukama. Taata ne tusaba oluusi nga tewali bikutuka Mukama, ne tugamba yiina yetu Mukama, ne tumaliriza Mukama, nga tutabanguse Mukama, ng'emitima gitabanguse.
mukama wange tata kitange netumaliriza mukama Amina. Wabanga yasobola buli ate lero lye tuyitamu. Kati waliwo omuyaga omunene gwe tuyitamu ennaku ensimbi zibuze bannange. Ensimbi zibuze. Emirimu abaana ba Katonda bagezaako wano naye nga tewali kutambula. Amina.
abazadde ne bakaba school fees looni ne zituuka loans naye ate amabanja ne gafuuka mabanja ate nga bayibuli egamba nti abaana ba Katonda tetwewolenga naye tunaawolanga kale twagala ffena buli n'omutalo nga tutegedde nti Yesu emyaka gyonna agisobola luno olugalo luno olw'okubulwa ensimbi omwoyo gw'obwavu njagala tusinziire tukukube buli omu waali njagala tusinziire tukube omwoyo gw'obwavu tukukubire ddala afuluma okuva mu mayumba gaffe afuluma okuva mu maofiisi gaffe omwoyo w'obwavu tukugaba mu linnya lya Yesu omwoyo w'obwavu tukwekutako mu linnya lya Yesu omwoyo w'obwavu tukukubire ddala kamusenyekayo katawamba omuntu w'ekisa ekingi dalabaana bakutukuma omwoyo olwadde taata fedha n'ezaabu bayibuli kyeyogera ati taata bwe tubanga tuli baana bo ddala tuba tuli wano mu maaso go tubeegayiridde mukama wange taata tuwe mukama tuwe taata bizinesi ziwe omukisa mukama n'emirimu gitambule waliwo abali ku mulimu naye nga omulaba esitaani asimbye enkuuli ayagala bakukobesa ku mirimu naye byonna tubisaza tubigaana mu linnya lya Yesu n'emirimu egyesibyesibye mu mukama sitaani okwata amagenda gaffe naye omusaayi gwa Yesu okwafuuka mu bigere gusumulula amagenda gaffe watukwatira mu bulafu naye omusaayi ogwo gwafumutuza gusumulula amagenda gaffe ogwo omusaayi baamukuba sayidi ne sayidi mu kibatu ogwo omusaayi ogwafuutuka omwo leka abaana b'omukama wange taata ebibatu byabwe mukama taata kisange bikwatemu ku ntayi olwaleero bikwatemu obiwa omukisa g'okwata ku ssente okola emirimu okola ensigo okugagawala mulinnya lya Yesu Kristo mukama waffe taata webala omulungi taata webala Yesu webala omwoyo omutukuvu osaanira osizibwe ogulumizibwe mulinnya lya Yesu Kristo mukama waffe olwokuba yatweyanzisa tweyanzire ne mubakubire mu ngalo bannange tubaaniriza ku nkya y'olwaleero mwenna abakadde n'abapya n'abagenyi bali luddawa bannange abatukyaliddeko ku nkya y'olwaleero abagenyi tetulinaamu bannange kale mwenna abazaala ku nkya y'olwaleero tubaaniriza mwebale kujja nnyo n'abaana baffe abaakalokoka njagala okwaniriza Fred mu ngeri y'enjawulo Fred namusisinkana ku lwokusatu nga nderi waggulu mu discipleship class
naye omwoyo omutubu yamuleta naye nansuubiza n'agamba ngenda kujja Fred yakedde nze ansoose ne wano kale omwoyo omutubu tumwebaza nnyo kakati abapya tebaliiwo naye mwenna balamusa mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo ate mwebale nnyo okuyaayaanira okujja okusinkana Katonda. Obudde butiiseeko twatandise leeti kale ngenda kusabayo omu yekka bw'ati kubanga tuli leeti obudde bugenze bajja nsabayo omu bw'ati ng'alina obujulizi ajja abutuwe tugende mu maaso. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Njagala okwebaza Mukama olw'ekigambo kye. Ekigambo kye kiramu ate kikozese. Njagala okwebaza Mukama ng'omusumba w'essomero. Njagala okwebaza Mukama lwa mutabani wange Yesaya. Yesaya yagenda n'afuna kuloopu n'ayingira ebijjo by'omuntu okusasula school fees webuti namukwatira ku ssomero bwekwegata omwenge bamukomyawo bamugoba sawulira bulungi okusasula school fees pasitamu basooka bamukomezaawo ekyamukyama waliwo okuluma mu mutima olabira ddala ebigezo obwo nabwo bwali ndabira sisakuwatugambi naye era tetwavaamu maanyi kubanga twalina ekigambo kya Katonda. Omusumba yajja n'atuwa ekigambo n'amusabirako nange neesikiriza ekigambo nemanya tikijja kuwangula. Twabeerawo ebbanga eriyira eyasoma nekijjamu okusaba natambulanga naye nayibayise okutambulanga naye gasimwa nakagamba nakakulumu okusaba nesaba neegayirira Mukama nenoonya Katonda naye ngasuba mu kigambo kya Katonda ngaemusaba tusome ekigambo kya Katonda mulimu amaanyi kubanga Mukama yatuma okufuga neyeetandika okuzikiriza ebyoto ebyoto ebyo abaana bangi baalaako era nga kumbali naye ng'abaana balekabuseba naye netusaba polisi neeyuka n'obuyika netandika okukwata abaana ng'abaana kusuubira polisi bamukisebe n'okanga bannange naye twasaba neyesaba bannange tusaba Mukama weyasumula Yesaya okusoma netunoonya essomero n'afuna essomero Mukama n'atugabira ne school fees n'agenda n'asoma n'ekigambo mulimu amaanyi okusoma ekigambo kya Katonda buli omu alina ekigambo buli omu alinamu ekigambo mu mbeera gy'oyitamu olinamu ekigambo kubanga ekigambo kya Katonda kijjudde amaanyi okusimula n'obulamu. Abaana baffe abalokoka babawa Bayibuli era mbakuutira buli lwe mbasisinkana nti musome ki Bayibuli byonna bye twetaaga okwanukula kwonna kuliwa buli omu. Amiina amiina. Kale obujulizi obwo bwadde bw'amaanyi bagenda okuyita olusolo waffe otuusa mu kigambo era njagala twogerako ebigambo nga bibiri byokka okujulira Katonda. Ennajeera eyo waliyo ekitongole kitwala abaana ebweru naye Mukama omwoyo omutukuvu alina bwe yannuŋŋamya kubanga bajjira ddala mu bungi naye buli bwe ŋŋenda nsanga ng'abaana bazeega bangi nannuŋŋamya okubuulira ekigambo kya Katonda n'akabuulira gurupu 3 naye nga buli gurupu gye mbuulira abaana bangi bakivaako baki nga balokoka.
Omwana omutubu yanonga banagamba abaana abo banyenge nyonyine nga balinaani Mukama waffe Yesu Kristo. Kati eno gurupu eyasempeyo ku Lwokuna mwalimu omwana omusiraamu baali babiri. Omusiraamu bonna era ne balokoka, bali abaana 8 ne balokoka. Naye bwenzeeyo ku Lwomukaaga okubakyekingako ne babuuza mwasabye. Abaana ne bagamba nti omuntu atukulembera mu kusaba ye Hamida. Bamye Katonda mumukubire mu ngalo. Haleluya. Yani ye Hamida. Ate Hamida nga nannyini kitongole naye musiraamu. Mukitegeera? Omwana ono yandigambye onayagala omuntu agembeere musiraamu ate endokose. Naye omwana yangambye anti peace sisobola nalokokedde ddala. Bamye Katonda tumukubire mu ngalo. Nti omwana omusiraamu yasazeewo n'alokokera ddala yakulembera bami muki mu kusaba. Kale Mukama tumwebaza. Mukama akola ebyamagero, Mukama akola bikulu. Akati ngenda kubasaba twanirize omusumba waffe, omusumba Sseruguzi ajje atuyise mu kigambo amwoyo mukyateeseteese engalo tasizibulira banya. Twebaze Katonda olw'okufaana n'okutukuuma kubanga ye abadde mulungi. Tuuse eddoboozi lyo twebaze Katonda ezire ku maaso go n'omwebaza okwagala n'omwebaza okubeererawo n'omwebaza entalo z'alwanyi y'obulamu bwo. Baali tebafudde, tebalina ssuubi, balwenyweka kwatamiivu basse omwenge gubayambye, amaka gataagusetaguse, obusente bwonna balweddemu walagi. Naye Mukama akumva okyali mwegasi, emmunye ekyamunyeenya. Mukama agamba tujja maaso ge olwaleero. Ojja kwewala ekitongole kyali. Mukama tayagala ssente zo. Mukama kyayagala gy'oli. Ayagala mutima gwo. Wali mutima gwo. Teri kisinga ekyo. Teri kimu kyakunjolera kwa Mukama. Era musanyusa. Naye omutima gwo. Esobola kusa naye akulwanira buli lunaku. Otagwa Mukama, Sitaani ajja kubba. Paka geyeera. N'okukuweerera. Yongera okwewala nate. Mukama ayagala emitima gyaffe. Tulina ssente nga oba ngoye oba kumuwanga teetaaga ngattozo. Olwokubadde essaawa yo oba essimu gy'olina yakitiibwa Mukama yeetaaga ssimu yo. Ayagala mutima. Omutima ogutuukiridde gwekoyo ssaddaaka Mukama gy'ayagala. Ssaddaaka eva ku mutima nga tegutuukiridde ye Mukama tagikkiriza. Kayini yaleeta ssaddaaka y'ebikoola, nakati, by'obyodoodo, bugga. Mukama teyagyagala. Sigamba nti ssaddaaka yalinga era omuntu oba Kayini
twali mutuufu. Naye kiye Abel yaleeta n'akisala n'agikkiriza omutima gwe gwali gusavu. Oleka mu maaso omutima gwo gwe mutuufu n'ogwange mwennyini. Kama tusejjoli nate wali emitima gyaffe gy'oli Yesu. Era Mukama yogera naffe okubeerawo kisiisa kyera tumanyi olwaleero obubaka bwotwadde olwanga emitima gasingira obulungi. Mukama tukwebaza linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. Amen. Eno twali mu lukungaana fellowship y'abasumba era fellowship y'abasumba abakayanza road tutwala mu lwakubiri. N'omukisa tunasobola okumanya mu Uganda abantu balina amakanisa agaffe tulina wano tubona twewagala ng'abasumba. Musumba yogera ensonga eyampakako ennyo ku lunaku olwo. N'agamba nti ebiseera ebisinga obungi Mukama tayagala nnyo ssaddaaka gy'oleese naye omutima gukufaanana tuleese ssaddaaka. Nanti tukweberako n'atugamba nti singa omuntu addugala ng'addugala engoye ziddugala bino biddugala biddugala azze n'aleeta omukyolo nga mulungi oba emmere ey'okulya nga nnungi. Emmere osobola okugirya wadde nga mazima ddala olaba naawe emmere eriyo esaanidde n'amalusu gayiika naye agireese afaanana atya. Abantu bakunywa ensonga erigaba Mukama saasire era ensonga lwaki oluusi n'essaala ezidde ziddibamu kubanga embeera y'emitima gyaffe efaanana etyo. Tulongoosa emitima bannange, Mukama ajja kutubeererawo. Nja kusaba nnyo ab'essebo bituleetero ky'okuva essula ey'okubiri bwe twakoma ku Sande yaggwa twasobola essula esooka bwe twasoma bwe twayigira. Naye essula ey'okubiri olunyiri olusooka okutuuka ku lw'ekkumi lugamba bwe luti mu Bayibuli yaffe ey'Oluganda. Bwe tusoma bannange abalina Bayibuli muliyitawo tulina Bayibuli tuko mukono gwa waggulu ddala. Tusomera Bayibuli y'Oluganda. Tulina Bayibuli. Kale njala nyikubira Bayibuli kubanga Bayibuli yaffe eno erinyanga omulimi agenda okulima. Teriyo omulimi agenda kulima nga talina nkumbi okubeera kuzanya busanyi. So kitwe kukiri naye Mukama atuyambe tubenga bali Bayibuli zaffe essaawa 24. Okuva essula ey'okubiri tugamba bwe luti omuntu omu nnyumba ya Leevi n'agenda n'awasa mwana muwala owa Leevi. Omukazi n'aba olubuto n'azaala omwana wa mulenzi, naye bwe yamulabanga mulungi n'amukwekera emyezi 3. Emyezi emeka? Emyezi 3. Jjukira bwe twakoma Sande yaggwa nga Falaawo awadde etteeka nti buli mwana mulenzi alina akanyikibwa mu mugga guno mu Nnyanja Emyufu. Era nga bwera Mwebbulaniya omwana mulenzi oyo ng'agenda kufa. N'etteeka nga bweri kabaka yalagira nti bannansi bano abazaalisa omulaba omwana mulenzi mukube mu mazzi oba mutte.
kakati omukyala n'omwana omuleevi basinkana ne bafuna obufumo obutukuvu ne bagattibwa ne batandika amaka bazaala omwana naye bagenda okujjuka nti waliwo etteeka ekkakali senga omwana we bamulaba kuba musango mu maaso ga Falaawo. Bayibuli egambye nti omwana n'aweza emyezi 3. Bamaama, omwana w'emyezi 3 aba akola atya? Mumpite mu mangu nnyo. Abaatandise okutuula nga mulaba omwana bamulenzi. Omuwala aba atuula. Mulenzi abatunaba bulungi. Tumanyi okulawo abalenzi naye Mukama mulungi. Kyekirala abaana babulungi n'okuseka aba aseka. Abaana n'okubanga ayagala okuseka omulinaanye okumpimpi n'abakwagula naye ng'anazi kuseka ebimukola ki ebiri okumpimpi. Kakati maama ono yalaba naye mumusasire maama ono omwana we emyezi giri 3. Bayibuli egambye olyo n'okusatu awo bw'ataayinza kwongera kumukweka n'amutwalira ekibaya ekitoogo n'akisiiga ebitosi n'envumbo. Bayibuli egambye omwana n'amuteeka munda n'akiteeka mu kitoogo ku lubalama lw'omugga. Maama ono embeera efunze ekyokukola takimanyi. Kabaka agambye omwana gwena Omwebbulaniya ng'obulenzi mumutte. Omwana we amulabako omukwano gw'omwana ate nga wabulenzi atumanyi bamaama n'abaana b'obulenzi bamanyi okukwatagana obulungi. Bamaama mulengera eri anyiza n'omutwe. Abaana b'obulenzi omutima gubabeera kuno kwennyini yabeera omwana naye ng'etteeka ligamba wakufa. Naye omukazi n'akweka omwana njalo obalirye okitumu engeri kino oba yakikola atya n'akweka omwana nga teyamulabako nga n'abakimanyi batono kubanga yamuzaala mu bubba n'amulera mu bubba paka emyezi emirungi 3. Bayibuli egambye bw'eti bw'ataayinza kwongera kumukweka n'amutwalira ekibaya eky'ekitoogo. Bannange tumanyi ebitoogo kiba kyenkanawo obuzito ekitoogo. Mutukole ebiwempe si bwe kiri? Abamu kuba temumanyi na biwempe muli baana abakibuga naye ebiwempe biva mu bitoogo. Ebiwempe bino oluusi babiseresa ennyumba naye oluusi babitulako oluusi babyebakanako. Kati omwama yakola ekibaya eky'ekitoogo. Mulaba akafaananyi kafe akalipuka abadde mutusasire TV zaffe zatufuddeko naye Mukama agamba nti Mukama afuga. Tugenda zikolako tugule n'empya agamba nti amiina. Mukama mulungi. Bayibuli egambye nti maama n'ateeka omwana ku lubalama lw'omugga. Omugga nga guno gwe twogerako omugga omumyufu omugga gwa Nile oba Oluganda Nile bamuyitaani Kiira. Omwana ali ku Kiira ono Kiira ava mu Uganda ejjinja gy'ava. Kati maama n'ateeka omwana ku Kiira. Bannange Kiira mumanyi nti Kiira mulimu ebintu ebyewuunyisa mu Kiira omwo. Ensiri ziri omwo, amakonkovu gali omwo, naye ate mulimu ne kabaka waamu Goonya. Bannange ani alidde ku Goonya? Waliako Goonya ne bannange ngoma naye Goonya yabulabe nnyo ensolo nkambwe era nsajja tumalaga gyefankako. Yuzwa ku WhatsApp nga abasajja abazungu balaba Goonya bali mu Nigeria ne bajja nga bagisembera bwe bati bino bagizanyisa bawuwa obutambaala biki yabuuka obulundi ogenda okubakkana ng'omukyalo omukolo tekuli. Nsolo nkambwe togyefankirako naye ezo Goonya zibeera mu mazzi. Naye Bayibuli egambye omukyala ateeka omwana nga n'okukaaba ndooza yali akaaba omwana we amutadde mu mazzi ng'ekyokola takiina embeera emufunzeeko
n'ateeka omwana mu mazzi naye wewe Bayibuli bwegambye lunya olwokutaano lugamba weruti negamba olwokutaano olwokuna mwannyina n'ayimirira wala amanye ekiraamubeerako muwala wa Falaawo olwokutaano n'aserengeta okunaaba ku mugga ne Falaawo ono naye yanaabanga ku mugga banemotera ensonga eno Falaawo yanaabanga ku mugga ne muwala we nga naye kyakola naye kambabuuze mu lubiri wa Falaawo mwalinga mu binaabiro mumbuulire bannange byalingamu naye katubuuze lwaki bajja okunaabanga ku mugga guno Nayiro oba mugga Kiira baali bajja kusamira n'emizimu egy'amazzi si kunaaba bunaabi kwamanya nti okunaaba naye kuwaayo ebiweebwayo eri kabaka w'amazzi Sitaani n'emizimu gye bajjanga buli ku makya okukola ekyo bannange bwe tugamba nti tusabira ku makya buli lunaku bino si byakuzanya kubanga bo abafumu buli ku makya bakola ebyabwe naye gwe nange obeera mugayaavu naasaba enkya mbadde kyali bize akole kino ne kiri tebigenda kuggwayo oluganda yemuka ku makya osabe osome Bayibuli yo osiibeko n'okusiibako bano ab'ensi ne bazannya gwe nange tumeti n'abayindi buli ku makya bakeera kunyokeza bubaani era olaba bizinesi abwe zibeera nnungi nga zikula ne bagagawala ffe ne twavuwala osanga oba mututawaanya kuva ku basajja abo lumu mwezi guno gwedde omukyala yena meeting esaidi ya Bakuli eriyo ekifo batundira emmere ya Buzz Cafe kati Mukama n'aŋŋamba tutuula wansi tambulako nga nebuuza Mukama kyogala ndabe nemala nenninnya waggulu tula y'okubiri ogenda okutuuka waggulu nga eriyo ekyoto ekikoowoola bakasitoma bajje balye emmere yaabwe naye ng'ekiri wansi abantu bayingira bafuluma bwe bati bafuluma sente ziyingira zifuluma naye ng'eriyo ekyoto waggulu bannange abooluganda tulina okukuba ebyoto eby'obwavu oba bwemukutawaanya bumukubo byoto Sitaani ajja n'asika enziso n'asika n'ensooli n'asika omuntu omuli n'agaggawala era bwe tulabaka ennaku zino mu Kampala n'osaba omusajja ssebo nga sente zimutawaanya motoka alina mukaga ziri wali gwononya kagaali oyagagula luggi lumu olw'ennyumba yo naye oluggi sobola okufuna akasente ako myaka naye bo bazimba kalina 368 waggulu mu mwezi gumu bazijja luddawa byoto twenda kumaliza ennyumba yaffe guno omwezi naye tumaze emyaka 6 tuzimba ennyumba ki tugenda giyina naye ebimu tebinona kuggwa naye tusazeho kale katuyingirewo nga bweri tekitawanya ssente naye bali abalala bavuyamu nvuye bawugamu mpuge Mukama mwoluganda yimuka sabira ssente zo emirimu gyo bizinesi zo toyimirira nogamba Mukama nze bavuntawanya byoto bizikiza byomulaba Sitaani okuma ebyoto ebyobutuukirivu gamba nti amiina awula kiba tutegedde netugende mu maaso Bayibuli egambye nti mwana muwala ono muwala wa Falaawo n'agenda okunaaba mu mazzi ku makya naye Mukama yakikola okigenda tuba kirabako ne tugenda mu maaso olw'omukaaga Bayibuli egamba muwala wa Falaawo n'aserengeta okunaaba ku mugga abazaana be ne batambula ku lubalama lw'omugga ne balaba ekibaya mu kitoogo n'atuma omuzaana we okukimuleetera olw'omukaaga n'akisumulula n'alaba omwana laba omwana n'akaaba n'amusaasira n'ayogera nti ono munne w'abaana b'Ebulaniya olw'omusanvu awo mwannyina n'amugamba omuwala wa Falaawo nti ŋŋende nkuyitira omulezi mu bakazi ab'Ebulaniya akuyonseza omwana ono myezi gyali 3 n'okuyonsebwa naye banaye Mukama waffe yeebazibwe tuna kiraba wano
nti Mukama alina amaanyi. Wadde ng'embeera yali mbi nnyo eri Musa, ali ku kyombo, ali ku mazzi, Mukama yali naye. Mukama takkiriza mpologoma kumulya, agamba nti amiina. Wadde engonye tezaamulya. Naye bwe Mukama n'akola obudde, oli bwe yajjiramu nga n'omwana atuuse, osanga yali aseeyeeya, ng'agenda aseeyeeya. Mwana muwala bwe yatuuka owa Falaawo okulaba omwana, bwali budde bwennyini nga n'ekyombo ky'omwana ye Musa kiri kumpi awo. Kwaye mugende omwana mumundeetere wano. Of course, oli yali mwana muwala wa kabaka, alina maybe kati nga wala Natasha, muwala wa Museveni. Bw'aba yogera ani addamu, omwana mumundeetere oyo. Eri ayinza okuwakana? Toyinza kuwakana. Naye Bayibuli egambye nti omuwala ono n'agamba ngende okunoonyeze omulezi w'abaana. Naye weewuunye bannaye Mukama alina amaanyi. Ani gwe balekanga omulezi wa maama, omulezi w'omwana? Ye maama mwene. Yali amumanyi. Bali mu Yesu mukwireko mu ngalo. Embeera zetirimu Mukama azimanyi, satuba tumwesize. Kubanga ye asobola. Bayibuli egambye muwala wa Falaawo n'amugamba nti kale omwana n'agenda n'amuyitira nnyina w'omwana yennyini. I like this drum. N'agenda n'amuyita. Olw'omwenda muwala wa Falaawo bagamba bweti n'amugamba nti twala omwana ono omunnyonseze, nange ndikuwa empeeraayo. Weewuunye ono bamuwadde omukisa mwana gwe yasuula ng'atya kabaka ajja musalako omutwe. Naye kaakano amaze okufuna omwana ate bamuddiza ye amulabire amukuze. Maama ayonse omwana baate mu ddembe kaakano kuba kaakati oli oda bamaze n'ekikola, naye ono mwana wa kabaka. Katonda waffe alina amaanyi. Naye nga lekyakoma ku ekyo, Bayibuli egambye ate amusasule. Ogoloza omusaala gwa Patience Museveni gwenkanankana nawe obusente bw'ofuna. Kasha mwina asensana bigere wali. Bampeyo biliyoni 3 kale nyamu zizino baleese. Naye Katonda alina amaanyi. Bannanga b'Oluganda, mulabe Katonda bw'akola mu mbeera ezimala bweziti. Era Bayibuli egambye ku Nnyolo 10 nti omwana n'akula n'amuleeta muwala wa Falaawo n'afuuka omwana we. Naye ali mwana wa mukazi ng'ate Mwebbulaniya. Naye Mukama ng'amuyisiza mu bintu gyonna ng'amanyi Musa alina ekigendererwa eri obulamu bwe. Tugenda kukiraba naye Mukama alina ekigendererwa eri obulamu bwo. Toliwo bubeezi kumala budde oba kujjuza kifo. Mukama alina ekigendererwa eri obulamu bwo. Bayibuli n'egamba n'amutuma erinnya lye Musa. Naye teyamanya Musa kyagenda kukola, era amanyi omuwala ono teyamanya ki Mukama kyalina enteekateeka eri obulamu bwa Musa. Yagenda kubeera mununuzi wansi ya Isirayiri. Bannange, Mukama yakuyita olw'ekigendererwa. Teweenyooma w'Oluganda. Mukama alina enteekateeka eri obulamu bwo. Olwaleero omutwe gwaffe gugamba tojja kubbira mu mazzi. Gamba sijja kubbira. Tojja kubbira mu mazzi. Ate n'eggoonya tezijja kukulya. Naye ojja kuteeyeeya mu buwanguzi nga Musa bwe yali. Tojja kubbira mu mazzi. Mukama ali naawe. Ate Mukama akwagala. Mukama alina enteekateeka eri obulamu bwo. Omanyi amazzi malungi ng'ogenda ganaaba oba kuganywa nnyonta, mazzi malungi okulongoosa, mazzi malungi okubeera nga ekiro byewafuna kirungi. Naye amazzi gabeera mabi ng'agenda kukwerawo nga Musa bwe gwali, oba amataba oba omuyaga. Amazzi bwe gatuukaawo gabeera makambwe ddala, togepankira nako. Era amazzi gano bino ogendereza ennyo omulamu bwaffe kubanga amazzi gaba makambwe. 2018 waaliwo eryato oba mutalijjukira, MV Templar, mutalijjukira, lyali ku nnyanja Victoria
kwaliko abantu abasuka mu 10 bali mu mwenge batamidde bafekedde eryato nilifuuka eryato templar nilifuuka tempa bane mujjukira sitole eyo yali sitole abantu bafunira ku 340 mu bulirabbira eryato mu mazzi era amazzi gegamukuba ku bintu ebisiba obungi ebissa abantu okuba ensi yabeerawo era Bayibuli egamba abantu bangi bakka wansi eyo mu nnyanja gye bali nga gye bafiira myaka na myaka 10,000 z'abantu kati amazzi tugaagala ne tubagenda mpolampola b'Oluganda era amazzi gano geetaaga okugenderezebwa buli kiseera kyonna biki bye tubiga bannange olwaleero mu ssomo lino ekisooka Musa teyali nsobi oba akabenje nga ggwe bw'otali oyinza okugamba Musa bamuzaala buzaasi osanga kali kabenje bafuna olubuto bwewo naye yali nsobi teyali nsobi gamba nti nange siri nsobi omulaba ayinza okukumatana nagamba naye ggwe hantu laba ofaanana laba jova laba taatawo laba maamawo n'akaami kafuna kakali n'akazi kafuna kakali kakabbi oli nsobi tokkiriza kubanga toli nsobi oli mu kifaananyi kya Katonda oyina amaaso abiri oyina amagulu oyina okutegeera Mukama akuwadde ebirooto gy'oli Mukama akwagala gwe nga bw'oli toli nsobi mu nsi muno Mukama yakola ekigendererwa ggwe ng'omuntu Musa teyali nsobi Mukama yakikola olw'ekigendererwa taata we maama we abaali Abaleevi bamuzaala mu kiseera ekizibu ennyo naye Mukama n'amutaasa wadde nga amateeka ga Falaawo gaali makambwe Mukama yamutaasa naawe nange olwaleero wadde nga amateeka makambwe ag'emisolo agatuno ekiri tujja kuyita mu linnya lya Yesu Mukama ali naffe Musa Mukama yamumanya ng'ensi tennaba kubeerawo naye naawe Mukama yakumanya ng'ensi tennaba kubeerawo Bayibuli egambye mu Yeremiya 5 egamba bwe ruti n'egamba nakumanya nga sinnakukola mu lubuto nga tonnaba kuzaalibwa nakwawula nakulonda okuba nabbi eri amawanga agamba Yeremiya naye nawe Mukama agamba olwaleero Mukama yakulonda ng'ensi tennaba kubeerawo abamu kumwe mulowooza wasaliba mu famire nga si yeeyiiyo si yeetukiridde maama we ne taata ogamba yeno yali nsobi ddala singa nazaalibwa bali ne bali bannange kkiriza Katonda nti owooli weewaawa watuufu awo Mukama agenda okujja akuyimuse akozesa emirimu gye gamba nti amiina abamu kumwe mulowooza eggwanga lye bakusalemu lyali kyamu ekika ky'omu kyali kikyamu nedda omugamba singa nali mu America oba singa nali mu Nigeria oboto wooli mu Uganda wakumala teri nsi esinga Uganda bannange wadde nga tulina ebizibu bingi naye teri nsi esinga Uganda eno ensi Mukama yatonderamu mpira okubeera gamba nti amiina kale amiina mmanyi tunonyawo ekyokubiri Musa brother Katonda yakuma Musa nga ggwe naawe baakukuumye ebintu by'oyiseemu embeera z'obaddemu mu bulamu bwo tezibadde nnyangu oyisa wafunda olasobola kuyita mu singa wali mu mbeera eza bulijjo naye Mukama n'akulwanirira Musa we yayita waali wafunda nnyo yandibadde afa lwaki kubanga ebizibu byali bingi nnyo ekisooka yalina obulabe bwali bungi yali asobola okubbira mu mazzi erinnya ekyombo kye ne kyefuula n'avaamu n'afa naye teyafa era nze ndowooza goonya zamutambulirangako bwekisa zimanyiire ekyokulo kiwedde ng'osoma n'amanusu gayiika zimanyi kaakati emmere ey'okulya naye omukono gwa Mukama tegwaziganya kumukwata kuba alina akatiro bwe buti
naawe otomuyo lwaleero mukama n'akukuma webibonera likutambulirako bweziti n'ennamusana lityo ebirabo ebyo byonna mukama omukono gwe guli naawe noyita mu covid noyita mu bwavu noyita mu kulogerwa noyita mu mayembe n'emisambwa mu bacwezi byonna ebyo mukama n'akukuma mukama akwagala gwe tojja kubbira mu maazi ow'oluganda tojja kubbiramu Musa era asobola okubbira naye teyabbira n'egoonya tezaamulya n'ensiri tezaamuluma badde ng'ensiri yenkanawo ensiri kabeera katono naye mukama yagoba n'ensiri mukama gwe yakkiriza agobako n'ensiri n'ebikenembi lwaki oli wa muwendo gwe gamba munaakuli mugambe oba oluganda omanyi nti ndi wa muwendo nnyo mugambe yakule mugambe tomanyi nti ndi wa muwendo oli wa muwendo yesu lwaki yesu kristo yajja ku musalaba n'akufiirira mu bibi byo obeere mulamu oleke okufa nga Musa mukama bwe yamutaasa naawe mukama bwakutaasizza okusobola olwaleero emiyaga tejja kukutwala oluganda mukama ali naawe era ali nange bw'oba wakalokoka nywera mu yesu ono lwe lwazi naffe gy'otusanze twaguma ne tukapa mu yesu kristo naawe kapa olwaleero oluganda nywera mu yesu ono ajja kutuyamba ffenna wamu Musa mukono gwa mukama gwamukuumira ddala mu mbeera enzibu ennyo kubanga ku kyombo kwe yali emyezi 3 omwana tasobola kweyogerera n'abeera ku mazzi n'atengejja neyeetenya paka muwala wa Falawo yamusanga oyo yali Katonda wa Isirayiri osanga naye mukama agenda kukola ekkubo osinkane muwala wa Falawo nange simumanyi ojja musisinkana agamba nti amiina muwala wa Falawo ojja musisinkana akubire ekkubo naawe weewuunye ono mumulabirira ayitewo mangu kubanga omwana wa Katonda ono mutamukwatako ono mukole bwe muti kuba mukama amukozesa okuyamba ggwe bane ekyo kisobola okwebuuza kikino kino sikakasa nti muwala wa Falawo yalokoka naye mukama yamukozesa kijja tuyiga mukama asobola okukozesa omulokole era kali mulokole okuterawo ekkubo gamba nti amiina kisoboka Katonda waffe kyalemererwa buli kimu akisobola essomero okusatu bane muwandiike wansi kasome muwandiika sala mwendabire anajjukira kyasoose ali ekyokubiri ndowooza tugende bivemu bino temukyajjukira esoose tetuli ki nsobi ekyokubiri kyabadde ki ngenda kubagaba mu kanisa genda kubba oluganda era tajjukira ekyokubiri kyembaddeko naye abooluganda mukola kiwano olwaleero anti grace tajjukira abooluganda mukama atusaasire mbadde ngamba nti Katonda eyakuuma Musa nawe ajja kukola ki ajja kukuuma kigambo ekyokubiri bane muwandiike muleke okuwuliriza sanja kugamba nti ojja kubijjukira bona okufulumira wano nga kune tekitabadde n'ekimu bwe kiti muwandiike kati ekyokusatu kyekino nti ekiseera kya Katonda ekisinga obukulu ennyo ekiseera kya Katonda oba ekyobwakatonda ekisinga obukulu ennyo badde ngamba ennyiriri ez'okutaano n'omukaaga bwe twasomye ensisinkano eno yali ya kyamagero Babuli yagambye bweti
olwokutaano negamba nti no muwala wa Falaawo n'aserengeta okunaaba ku mugga abazaana be ne batambula ku lubalama olw'omugga n'alaba ekibaya mu kitoogo n'atuma omuzaana we okukimuleetera kyeŋŋamba wano kino ye muwala wa Falaawo yajja mu kiseera ekigeme kyekikyo nga ekibaya kya Musa kiseeya ku mazzi era muwala we yakiraba Bayibuli egamba n'akwatibwa ekisa ekiseera kingamba kityo ti Mukama amanyi obudde obutuufu okukola ekituufu kama nti amiina takeerewa ate tayanguwa abeera mu budde ebiseera ebisinga obungi tumanyaga Mukama nze wanneerabira kikyoba ogamba Mukama okeereye naye jjukira obudde obubwo si obudde obwa Katonda Mukama akola ebintu mu ngeri ya njawulo oluusi ogamba nti Mukama aluddewo aba taluddeewo aba alindirira ekiseera ekituufu owooluganda ddamu amaanyi olwaleero Mukama agenda kwanukula wadde ng'olaba aluddewo agenda kujja mu budde obubwe so obubwo naye obubwe tuli mu lugendo tugenda mu ggulu tuseeyeeya naye entalo zikyali z'amaanyi Mukama ayagala tumalirize kino ne kiri aloke yeeyoleke ye w'amaanyi kale Zabbuli 31 olunyolo lw'15 lugamba bwe luti Zabbuli 31 ennyiri 15 lugamba bwe luti ebiseera byange biri mu mukono gwo omponye mu mukono gw'abalabe bange n'abo abanjigganya Dawudi agamba nti ebiseera byange biri mu mukono gwo kikyagamba nti naakwesiganga ggwe newankubadde ng'oluusi n'olaba kuno okeereye naye nja kwesiga kubanga mmanyi ebiseera byange biri mu mikono gyo byonna obimanyi ate obisobola owooluganda kkiriza nti Mukama Katonda yamanyi ebiseera ebigwanidde ggwe bino onoowasala onoofumbirwa onoozimba ennyumba ogula emmotoka oba ogula ebboolo andika bizinensi era Mukama amanyi ebiseera tulina okusaba weewaawo naye tujjukire nti Mukama ye nannyini wa buli kantu nannyini wa budde nannyini w'essaawa nannyini w'ebiseera byonna bibibye tukkirize Mukama tumwesige bw'otomwesige ojja kuwuka mu lyato oveemu ogwe wansi mu mazzi konyazi kulye Mukama atuyambe bannange tubeera obugumiikiriza n'obwetoobaze mu maaso ga Katonda lwaki ebiseera byaffe biri mu mikono gya Katonda nabbi Isaaya 49 olunyolo 8 batu yagamba Isaaya 49 bale mu bikule Babuli zammwe olunyolo 8 yagamba bwati kino Mukama kyagamba mu kiseera ekyokusima kwange ndibaddamu era ku lunaku lw'obulokozi ndibayamba ndikuuma era ndikufuula endagaano eri abantu okussaawo ensi n'okuddamu okugabanya amatongo gaayo n'ebyobusika Bayibuli egambye nti Mukama alituddamu mu biseera ebibye si ebyaffe abooluganda olugendo lw'obulokozi tulimu olwaleero si lwaffe lwa Mukama tutambula ne tusanga ensozi ne tusanga ebitoogo ne tuyita mu mazzi ne twambuka biki byonna naye Mukama ali naffe wadde nga tulaba nti oluusi biwanvu nnyo Mukama yamanyi ebiseera ebituufu tumwesige Yesu ajja kutuyamba tuyiga okusaba bannange tuyiga okwenenya ebibi byaffe tuyiga okwetoowaza maaso ga Katonda tubeere bumu mu butuukirivu Mukama mu biseera ebibye ajja kutuviirayo Mukama mwesigwa ddala era ebiseera ebibye bya bwa Katonda ensonga ey'okuna
gwe nange wateekebwa Katonda mu kwagala kwe. Musa teyamanya ki Mukama kyamwetya okukola, naye yakimanya oluvannyuma nti Mukama yina enteekateeka y'obulamu bwe. Era ye Mukama mu nkola ze bw'atyo bw'akola. Takubuulira byonna byonna bigenda mu maaso eri obulamu bwo, naye ogenda mpolampola n'ogenda ng'ogamba ye Mukama kyenkola ogamba Mukama lwaki wampisa wano, lwaki wenakola kyonna kiri. Mukama enteekateeka ye bw'etyo bw'ebeera, takula byonna. Kiriyo ng'emmotoka oba tooki. Bw'oba olina tooki yo mu ngalo, ogikuba olabira ekiro ng'obudde buzibye, bw'ogikuba olaba obulabi wali weekoma. Naye bw'ogenda mu maaso neyongerayo naye mu maaso newonofuna neweneekoma, ne Mukama tubaabeera akulako paka wali, naye ogenda wose ogamba wano gyekisa Mukama tubadde ogamba bw'oti. Mukama atemba n'okutegeera ensonga eyo. Ebintu bya Katonda bwe bityo bwe bibeera. Ensonga Mukama ye aba azimanyi. Ajja kubagamba byonna byonna nti okuva wano paka eri akuva wano paka wali, naye okukkiriza ogenda osevula, ogenda osevula, ogenda osevula paka olw'ekituuka gy'ogenda okugenda. Okuva 2 twasomye tuddeyo nate nnyiri 7 paka 8 Babuli egamba nti awo mwannyina n'abuuza muwala wa Falaawo, ngenda efuna mu bakazi Abaebbulaniya okuyonseza omwana wo? N'amuddamu nti ye genda. Bw'atyo omuwala n'agenda n'afuna maama w'omwana. Muwala wa Falaawo n'amugamba, twala omwana ono omunnyonseze, nange ndikusasula. Bw'atyo omukazi n'atwala omwana n'amuyonsa. Mbadde ngamba nti tukyali kyamagero nnyo, kubanga kirabika abantu Mukama baleeta mu mulago gwa Musa bonna bonna baali bya kyamagero. Abazadde be baali ba kyamagero. Muwala wa Falaawo yali ya kyamagero. Abaweereza abaddu b'omuwala wa Falaawo nabo baali kyamagero abaamulaba. Tugamba buli kimu, buli bantu Mukama be yaleeta mu bulamu bwa Musa baali ba kyamagero. Kino kankigambe nti gwe naawe osanga abantu Mukama baleese mu bulamu bwo bonna ba kyamagero gy'oli. Oyinza okuba nga tokiraba naye nga kyamagero. Mukyalawo kyamagero, omwami kyamagero, abaana bo kyamagero, abakwetolodde kyamagero, abazadde bo wadde nga baafa oba balamu bonna ba kyamagero. Balabe mu Mukama kyagala otegeere mu biseera byonna bwe biti. Nakyogeddeko eddako, abangi kuffe tulowooza twasaalibwa mu maka makyamu oba mawanga mwe tuva makyamu, naye amazima gali nti Katonda takola nsobi wadde n'akatono. Twasomye mu Yeremiya 5, Bayibuli yagambye nti Mukama yatumanya nga n'ensi tenaba kubaawo n'atutegeera. Zabbuli 139:16 lugamba nti amaaso galaba omubiri gwange nga tegunatuukirira, ne mu kitabo kyo ebitundu byange byonna ne biwandiikibwa, ebyabumbibwanga buli nnaku bwe yalinga tebinnabaawo n'ekimu. Dawudi agamba nti omubiri gwo gwabumbibwa, Mukama yagubumba. Abamu tulowooza nti naye nze Mukama nga naddugala nnyo. Mukama akwala mu buddugavu bugamba nti amiina. Kulogamba neeba nange ate nze nga nawanvu ali nga olusolo lwe waggulu. Mukama akwagalirayo gy'oli. Twali ne kaffe wiiki eyaggwa, singa mwana muwala alayika yali ava Sudaani. Bannange sirabangako mwana muwala muddugavu ng'oli. Oli ali muddugavu, nange ndi muddugavu nno yanda. Oli mwana muwala yali muddugavu nga limukuno tukamula kutunutuno kabbulu. Katonda bwe yali akoze nga envira zitayinze nga za white. Njagala ombuulire kye nalaba.
naye muobo bonna Mukama yamutuma mulanga mulungi muzito mulungi ddala mubalagavu. Mukama takola nsobi wadde n'akatono, byonna byakola bya kitiibwa. Owooluganda, Musa teyabbira mu mazzi, naawe tojja kubbira mu mazzi. Yimusa amaaso go geemuke waggulu, kubanga otuulya Katonda yeera ekiddukiro kyaffe, era Mukama nijjo tuwonyeza. Ekisembayo ekyokusoma ky'okusoma essomo eryokusoma ekisembayo, wadde nga Musa yali mu mbeera z'obulamu nga nzibu nnyo, naye yaweereza Katonda. Embeera ze ziringa ng'ezizo. Tobeera okubagiza n'ogamba manyi Mukama ebyange bizibu nnyo, kiyinza kukuweereza, kiyinza kubeera mu kwaya, kiyinza kubeera mukebezi, kiyinza kuba kyonna kiri. Teweekwasa bimanyira ebizibu bye, naye weereza Mukama nga Musa bwe yakola. Musa yamanya nti obulamu bwe buliko okuyitibwa kwa Katonda, n'aweereza Katonda. Naawe olwaleero kye nkugamba, weereza Katonda ng'okyali mulamu, tugenda mu ggulu. Omwo n'oba na kirabo kiggwe ng'otudde butuuzi bw'otyawo. Bayibuli egamba Abebulaniya eyogera ku Musa, essula 11 ennyiri 24 sooka 29 lugamba bwe luti. Lugamba olw'okukkiriza Musa bwe yakula n'agaana okuyitibwanga omwana wa muwala wa Falaawo. Mwana wa Falaawo baali bagagga, yali wakitiibwa kinene nga mu State House, naye bwe yamala okula n'agamba ebyo kambite tuve bannaye mu malala ag'ensi eno. Ensi eno erina bw'ekoma, naye tuweereze Katonda omulamu. Gamba nti amiina. Bayibuli egambye nga nsinga okwagala okukolebwa obubi awamu n'abantu ba Katonda, okukiikira okubanga n'okwesimba okw'ebibi okuggwaawo amangu. Nga lowooza ekivume ekya Kristo okuba obugagga obusinga ebintu by'e Misiri, kubanga yeekaliriza empeera eyo. Olw'okukkiriza n'aleka Misiri nga tatya busungu bwa kabaka, kubanga yagumiikiriza ng'alaba oyo atalabika. Olw'okukkiriza yakola okuyitako n'okumansira omusaayi, eyakkiriza ababereberye aleme okubakomako. Olw'okukkiriza ne bayita mu nnyanja emmyufu nga ku lukalu. Abamisiri bwe bagezaako okukola bwe batyo ne basanyizibwawo. Babuloni tubegambye. Musa yakola ebintu byali bingi nnyo okukkiriza. Yaweereza Katonda mu mbeera enzibu ennyo. Wadde nga yali mu bisubi byonna byonna ebyo, Musa yasalawo akkirize Katonda. Si kumukkiriza bukkiriza, naye ate n'okumuweereza mu mbeera ze yalimu. Owooluganda, nga Musa bwe yakola, togenda kubbira mu mazzi, naye ogenda kubeera mulamu oweereze Katonda. Gamba nti amiina. Ngenda kumaliriza owooluganda. Obulamu bwo si nsobi, twakyogedde ekyo. Ekyokubiri, Mukama alina enteekateeka y'obulamu bwe. Tulaba ebintu bingi nnyo, naye Musa yaweereza Katonda. Tukomyawo olunaku olwaleero. Naawe weereza Katonda. Weeweeyo, walokoka wakola bulungi, tekikomaawo. Jangu oweereza. Weeyagaliye mu Yesu Kristo. Mukama ajja tuweererawo mu ngeri ezewunyisa era ez'enjawulo. Njja kusaba oyimuke ku magulu go. Weeweeyo nate eri Katonda nga Musa bwe yakola. Njja ku magulu gaffe abooluganda. Njagala okwola ennya lya Yesu Kristo. Koola ennya lya Mukama ngambe Yesu. Era maaso mukowoole. Oddeyo nate omwewe. Weeweeyo nate. Ozze endagaano yo naye obujja. Obeere omukazi n'omusajja atya Katonda. Tuli mu nnaku ez'oluvannyuma, Yesu anaatera okudda. Weeweeyo ogambe nti Yesu njagala kukuweereza. Era osalewo ky'ogenda okukolera Yesu.
Musa yali mununuzi wa Isirayiri. Kwesimanyi Mukama gy'ayagala omukolere. Naye Mukama agala tweweeyo emitima gyaffe emirongo tusobole omuweereza. Genda maaso oluganda. Genda maaso weeweeyo eri Katonda. Obulamu bwo si bubwo, obulamu bwa Yesu bwa bukuwozi oli mupangisa. Mukama muwe obulamu bwo n'omutima gwo. Oyinza okuba nga oli wano naye ng'obadde olowooza wali nsomi mu bulamu bwo. Njagala weereyogere Mukama onsaasirize kubanga siri nsobi. Wankola olw'ekigendererwa. Njagala weenenye. Tumalirize nga tugoba omuzimu ogw'okwekubagiza. Mukama ndaga ery'okummwe kuffe nga tumanyi okwekubagiza. Kubanga nazaalibwa mu famire bweti, bazadde bange banfaako, siina musajja, siina mukyala, siina maka, ne weekubagiza. Olaba enakubira awo, njagala olye mundako. Goba omuzimu ogw'okwekubagiza. Kubanga ojja kubbira mu mazzi. Saagala obbire, Mukama tayagala obbire mu mazzi. Ayagala obeere omulamu nga Musa bwe yali omulamu. Ribosagamai. Kuba omuzimu ogubbire ddala kuba okwekubagiza. Okubira ddala okwekubagiza. Siina diguli, siina mmotoka, ewaffe tuli bantu. Ewaffe tebafumbirwa, tubawasa. Kupira ddala kuba. Wagala kukubiza mu mazzi olimegonya. Tokkiriza owooluganda. Rebo tarababa kababa seririba. Ribo tenimala kakasenimala bayere. Rebo seririba yararaba bayere. Rebo taramali yararaba bayere. Ribo tanamala gagaseriba baba gaseniribo. Mege kememeni malaga baba gasoliribo. Oh tarababa gasoliriba baba yereriba. Ribo tariba yararaba kababa bayere. Rebo seririba yararaba bayere. Let mercy for God. Oh, Rabakababa Seriba, Omuzimu w'okwekubagiza, okw'ennaku, okukungubaga, tukutula tukuyusanze mu linnya lya Yesu. Fa ku baana ba Katonda, bano baana baalokolebwa. Mukama yagala bakulaakulane bagende mu maaso, babuulire enjiri bagagabale, bakole banywere obutukuvu. Mukama nsulula amafuta agaba mu Yesu eri abaana ba Katonda, obakume Yesu banyweze, obasibe Mukama mu butuukirivu. Bakazi n'abasajja ab'amaanyi abakozi Yesu. Rebo tarababa. Reko kosoriri bariyarara. Rebo teribari. Genda maaso ogambe olafuleti. Nze ndi muwanguzi, nja kubeera mutwe, sijja kubeera mukira, nja kubeera waggulu, sijja kubeera wansi. Genda maaso olangire oluganda. Obulamu bwo bwalina kubeera muwanguzi. Rebo tarababa bayerebe. Eyo embeera gy'olimu giveemu. Tojja kukkirira wansi mu mazzi, olina kubeera waggulu. Rebo tarababa. Rebo teribariarara. Rebo taribariarara babayi. Yogerako mu nnimi oluganda, yogerako mu nnimi obosobodde. Bwe mutukuvu ali nawe funa, bwe mutukuvu olwaleero, yogerako mu lulimi olujja olupya. Ribo tarabaka kaseriribo. Ego seririba rababa bagame besenini mayebe. Rebo tarabaka kaseririba ya mama yebe. Ebebe kememenini malaga baba gasoriribo. Lodoni malaga bubugo soririba laga kaba baseri. Rebo teribari yarara laga kaba basoro baye. Rebo teribari yarara bare koko soririba ye. Oh, you are oli muwanguzi oluganda. Kyusa erinnyero weeta muwanguzi. Oli muwanguzi n'omukira wo. Nga Musa bwe yawangula. Nawe Mukama Kristo wangule mu bulokozi bwo. Obweyagaliremu. Kubanga Yesu akuta obeera muwanguzi.
Rabakaba. Rababagababagababa. Rebo sari di bariana raba. Ribo tari baya. Yalo kene maso kwenye kuchoka. Yakala olangirire. Tojja kubira mu mazzi. Naye ojja kuwangulanga musawo yawange. Tojja kubira mu mazzi. Rebo tarabaya taso. Rebo kobokolari baya. Rebo sari di bariana raba. Rebo sari di bariana. Rebo swaga kama makaswali. Rebo kobokolari baya. Rebo sari di bariana. Ana ngosumba kutukubira mu ngalo z'amaanyi. Ezo ntono nnyo. Akatonda wakukubira engalo ez'awa. Amu n'akalulu ak'amaanyi. Bambolwayo okukubira okutegedde. Tetugenda kuddira nga Yesu Kristo ali naffe. Amiina. Kale kino kye kiseera ekyokuwaayo ebiweebwayo akasawo akabbulu ekimu eky'ekumi n'ebirabo akasawo akakakobe ogendamu ez'okuzimba ekkanisa. Katuweeyo bannange, katuweeyo era nga kale ebyomeye nga tugenda mu maaso twebaza Mukama Katonda olw'ekigambo bannange kye tuwulidde kibadde ky'amaanyi kijjudde mu maanyi era tukkiriza nti tetugenda kuddayo nga bwe twakomyewo era twongera okubasaba bannange tulina abaana bangi abaalokoka nga tusaba bannange muveeyo abanayimirira n'abaana bano okubagoberera mu kubayamba okukula mu Katonda mu linnya lya Yesu era nga buli lwakuna tuba tulinawo discipleship class okuyigiriza abaana bano okwongera okutegeera ekigambo kya Katonda n'okukula mu Yesu. Ku ssaawa 10 bananga abaana baalokoka waliwo n'abakadde bayirawe eri gundi eyasooka tetwasooka okubuulira enjiri abaana abamu era nabo tebajjanga mu discipleship. Bannange mujje abaasooka okulokoka wamu n'eno ne bana abasembyeyo ku ssaawa 10 buli lwakuna mujje mu discipleship class tubengayiridde. Era wabeerawo okusaba n'okusiiba buli lwakusatu tulina ekyoto buli lwakusatu wabeerawo okusaba n'okusiiba then akawungeezi k'olwokusatu ne tukuŋŋaanira ffenna ku mukutu olitukuŋŋaanira naye okuva ku makya paka akawungeezi nga tugera mu kisiibo ekyo twegatte kubanga Yesu nga bwe yayogera nti waliwo mu butuufu ebitasobola kuvaawo nkozi na kukoze kitya nga tusabye ne tusiiba. Amiina. Kale era mulimu n'abaana abaagala abakebezi abaagala waliwo n'abaana abamu abantu ne bawaali wano Ssuubi abaagala kujoyininga ttiimu ey'abakebezi mujagenda bwe muba mufuluma mugendeko awo Antrecho oyo bane gwe mulaba ayagala okwegatta mu gurupu ey'abakebezi omutuukirire ate era waliwo n'abaana bagamba banetwagala kuyimba mu kwayo dikonsebasa nsaba wanike ku mukono kaakati ono ye mukulembeze waffe yakulira gurupu ya kwaya kati abaagala ekintu ekyo mwebali mumutuukirire mwongereko naye Mukama yeebazibwe. Kale tugenda kusabira ebiweebwayo bino. Taata omulungi w'ekisa ekingi tweyanzize olunaku olwaleero tweyanziza abasambise nate era tweyanziza olw'ebirabo bino Mukama wange Taata byolese mu kkanisa Mukama wange Taata Kabaka wa bakabaka Taata tusaba nti abaana bano bonna bawaddeyo
oba w'omukisa we bajja mukama wange taatoseewo emirimu gyabwe mukama odiwa omukisa essente zeeyongereyongere mukama kabakuba bakabaka taata ogaziye n'ensalo zaabwe mu linnya erya Yesu Kristo mukama wange taata waliwo n'abaana mukama waliwo oluusi n'awayo n'agamba yini ngambadiro katono tweyanze taata era oyo naye twebaza ku lwabo abawaddeyo ekitini kubanga Yesu bwe yatunulira omukyalo we yawayo ekibusu n'agamba kale oyo asinze okugwayo era mukama taata n'abo okulupa ebyo byonna kyebawaddeyo ekitono mukama wange taata okikubiseemu mu linnya lya Yesu mukama wange taata waliwo bambi n'abatawaddeyo nga tebalina taata tubadde wano nga tukwegayirira nti otuleetere ssente otujja mu bwavu nabo mukama wange taata bajja mu bwavu mukama wange taata bawa emirimu gy'okukola basobola okuleetanga okukalisayo mukama wange taata ekirabo ekimuli ky'ekkumi n'ebirala n'okuzimba ekkanisa mukama taata kale tweyanzige osaanira osinzibwe obulomezibwe era nga tugenda okumala saavisi yaffe eno omusumba nga bw'atuyigiriza omusa nti omusa ono wakati mu kusoomoozebwa okunene yasobola okumalako era musa ono tumulaba nga ku lusozi Yesu Kristo ng'awaanyisigwa mwatutwala bwe tusoma ebyawandiikibwa Musa yalabisibwa ne Eriya n'alabisibwa kitutegeeza nti olugendo lwe yatambula ne Katonda Musa ono wakati mu kusoomoozebwa yali ajjudde omwoyo amiina kati naffe nga tuva wano saavisi mu ey'Oluganda tugenda kusaba nti wakati mu mbeera eno yonna tujjule omwoyo wa Katonda muyinza okwebuuza omwoyo wa Katonda y'ani kyeki genda mu Bagalatiya 5:22 kweka okutambulira mu mwoyo bwe tutambulira mu mwoyo okukkiriza bino byonna omusigo byatuyigiriza nti tukkirize tunywere tuleme okutya ebyo byonna nga tutambulidde mu mwoyo tugenda kutuuka mukulu kale ngenda basaba tusituke tusabe essaala eyo ey'okutambulira mu mwoyo kubanga bwe tuba tetulina mwoyo riyali omwoyo omutukuvu n'ebyo ebibala tetusobola kumalako tugenda kwekanga nga tubbidde taata omulungi ow'ekisa ekinjiraba nga tubaliza saavisi eno mukama wange taata nga tuyize biyitirivu kumusa mukama era kabaka wabakabaka taata Musa yasobola okuwangula Musa aya ali mu ggulu taata yatambulira mu mwoyo wakati mu kusoomoozebwa kale tusaba nga naffe tuva mu saavisi eno mukama wange taata ebibala ebyo oyagala tubeere nabyo kubanga batalina bibala ebyo eby'omwoyo bayibuli egamba nti ogenda kukola otya ogenda kubateeka ku sayidi mukama wange taata tusaba nti ebyo ebibala obitwambaze tubitambuliremu tusobole okunywera ate tubeere abawanguzi ddala n'okugirawo paka tusobole okutuuka mu ggulu mu linnya erya Yesu Kristo mukama waffe ekisa kya mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okusa ekimwanga omwoyo omutukuvu mbeera naffe ffenna n'abooluganda bonna emirembe gitagwawo bannange saavisi yaffe ey'Oluganda ekomye wano mukama abawe omukisa wiiki ebabeerera ennungi musumululwe mufune ssente bannange mukama abasanyuse mulabe obulungi bwe n'ekitiibwa kye mu linnya erya Yesu amen. Awali Yesu yona bilinzika awali Yesu yona bilinzika awali Yesu yona bilinzika awali Yesu yona bilinzika awali